ndowooza zammwe ze mba mutaddewo ku mulama gwe tuba twataddewo era olwaleero tukubuuza nti olowooza Bannayuganda balina oba basobola kukola batya okwewala obubenje obw’okumazzi obweyongedde. Ekibuuzo kigamba nti Bannayuganda basobola batya okwewala obubenje bw’okumazzi obweyongedde. Ke kaseera tusome ku ndowooza zammwe okuva ku mikutu gyaffe okuli Facebook ssaako ne Twitter. Tutandikidde ku Facebook, ono yagamba nze Lule Simon Peter ekitemu ku Metro Junior School. Zendoza gavumenti eina okujja omusolo ku life jackets kisobozese Bannayuganda okuzigula ku miwendo egya wansi. Awangale nnyo omwana wa Muteesa, weebale nnyo Simon Peter. Ate ono John Kevin Musanji agamba nti the government should decrease on taxes and install more watchtowers in waters for marine to eradicate such incidents. Gavumenti eina okuteekawo obuuma obulondoola obuyambisibwa bano abakozesa ennyanja oba abavubi oba amajja agabeera ku nnyanja okusobola okwewala obubenje ng'obwo oba ebikolwa bifaananako bw'ebityo. Naye Kamyahud Mugerwa agambye nti poliisi erina okulondoola abantu abatambula ku mazzi okulaba ng'amateeka gasibwa mu nkola kwendi ekyabakuza Masaka City. Batulabire nnyo Bannamasaka. Ate ku Twitter mugambye mutyano Douglas Musisi agambye nti nze ndi wane Natete. Nawulira bagamba nti bugwa nnyo mu budde obw'ekiro kati balina okujjawo embeera ebaleetera okutambula ekiro. Abaana b'okumazzi abo bayigirizibwa agamba nti abaana b'okumazzi abo banyigirizibwa nnyo abantu abajja n'ebigendererwa ebyabwe mu nnyaffe Uganda. Tobongoota hashtag wangale nnyo bene batulabire nnyo ab'Natete Busega n'okweyongerayo. Ono ye NASA Kens King agambye nti gavumenti ekendeze ku misolo gy'eteeka ku yingini z'amaato amanene kisobozese abavuzi okugula yingini ezituukana kisobozese abavuzi okugula yingini ezituukagana n'amaato ge bavuga. Webale nnyo NASA. Simanyi oba tulinayo omulala. Sentongo Yasin naye ali ku Twitter kuno. Sentongo Yasin ali ku Twitter agambye nti kwendi nnyo ewankulu kuku. Basooke basome ku mbeera y'obudde ku mazzi oluvannyuma batambule mwebale kuweereza. Ye bw'atyo bw'agambye. Kalema Yoweri ali ku Twitter agambye nti obubenje ku mazzi tusobola okubwewala naye busobola okukendeera nga naddala gwe akozesa eryato ky'oba olina okusookerako nga tonnalirinnya life jacket ng'ogyambadde. Ekyokubiri embeera y'eryato eryetya. Ekyokusatu abavuga ali mulamu bulungi tatamidde wabuvunaanyizibwa mu ndabika n'ebirala ebiringa ebyo. Wadde ensonga ez'enjawulo webale nnyo Kalema. Tuyinayo obw'omulala. Kale katukome ku mukulu Kalema ono naye musigale nga mukyateekayo endowooza zammwe. Buli kaseera tubagamba nti endowooza zammwe nkulu nnyo, ziyamba nnyo okulaakulanya eggwanga lino. Naye weewalanga nnyo okuvoola oba okwogera by'otategeera oba okwogera ku nsonga z'otategedde bulungi.